Lubega Ibrahim Kasinga wabula mu kitundu kino tugenda kubeera nga tulaba emboozi ya musajja mukulu Alderman Francis Walugembe bekozi kuteesa gwe yayogerako yali mmeeya wa Masaka yatirimbulwa emisana ttuko. Ekitundu kino kikutuusibwako Lubega Designs awo ku Jemba Plaza bakutungira amasuuti ssaako n'engoye endala zonna z'oba weetaaze. Osobola obbakubirako essimu eri kapande wansi awo. Alderman Francis Walugembe yali mmeeya wa Masaka mu 1972 wabula ng'ono yattibwa emisana ttuku nga kigambibwa nti abaamutta baali ba Special Research Bureau. Okusinziira ku bannamawulire Charles Etukuli ssaako ne Eddie Ssejjoba kigambibwa nti ngina kusomeza 21 Septemba 1972 Francis Walugembe ono yava ewaka we ng'awerekebwako abaana be babiri n'agenda okukyalirako mukoddomi we Ronald Sekalegga mu kitundu ekya Kitovu. Kye yali tamanyi nti emmotoka bbiri eza Special Research Bureau zaali ziri mu kumuvaako emabega. Ono bwe yatuuka mu nnyendo yalekawo mutabani we Thomas Ntale yali agenda mu kitundu eky'ebukakkata. Ono bw'atyo yeeyongerayo abeera atuuka e Kitovu n'alengera emmotoka ezimuvaako emabega n'amanya nti alabika ali mu kabi. Bw'atyo yavuga n'ayingira kompawundi ya mukoddomi we n'ayimiriza emmotoka. Emu ku mmotoka ezaali zimugoberera yali evugibwa Francis Lwegaba nga kigambibwa nti ono yali mukwano gwa famire ye. Ono nga yali awerekeddwako abasajja balala 3 abali mu yunifoomu z'amagye. Okusinziira ku Sekalegga, emmotoka 2 ekika kya Peugeot ezisinga okubeera nga zimanyikiddwa okuba nga zaavugwa ba State Research Bureau ku mulembe gwa Idi Amin zayingira mu kompawundi ne ziyimirira ku mabbali Walugembe we yali apaakinze. Ono bw'akitegeera nti ali mu kabi, Walugembe yeggalira mu mmotoka n'agaana okuba nga aggulawo. Okusinziira ku beerabirako n'agaabwe bagamba nti oluvannyuma lw'akaseera musajja mukulu ono Walugembe yava mu mmotoka ng'olwagivaamu Lwegaba ono yasika emmundu ku musirikale eyamuli okumpi n'asindirira ebyasi ku magulu ga Walugembe. Baatandika okumukuba bwe batyo ne bamukwata ne bamuteeka mu booti y'emmotoka emu ne bamuvuga okwetooloola ekibuga oluvannyuma ne bamutwala mu balakisi y'amagye e Kasijjagirwa ng'ali ne mutabani we. Bano bwe baatuuka ku balakisi abamagye baabagaana okubeera nga bamuyingiza munda. Bwe batyo Walugembe ne bamuggya mu bbuutu mwe baali bamutadde nga abamagye bwe bagamba nti oyo muli wankwe akolagana n'abaali baagala okugyako gavumenti ya Idi Amin. Musajja mukulu ono yeetonda n'asaba abamagye bamukkiriza ayogereko ne the Governor Abdallah Nasser ng'ono yali mukwano gw'enfanfe. Wabula ono baamutegeeza nti Nasser taliiwo n'ayongera okubeegayirira bamukkirize waakiri ayogereko ne President Idi Amin wabula abamagye ne bagaana. Wabula yali omuwandiisi w'amawulire owassa Edward Muteesa owookubiri nga ye Ssaalongo John Jones asibuka e Masaka mu biseera ebyo yali akyakola emirimu gye egy'amawulire. Yategeeza nti ebimu ku birala bye baali bavunaana Walugembe kwe kubeera nti yali amukabako olukwe. Bano baali bagamba nti Walugembe ono ye yategeeza yali President Milton Obote nti Kabaka alina emmundu ey'amasannyalaze era nti tebajja kumuwangula singa baba tebaggyeko masannyalaze mu lubiri. Ssaalongo John Jones yategeeza nti Walugembe ono okumuyimiriza mu ttawuni ne bamutta kalinga akabonero akaakolebwa okubeera nga basanyusa bamu ku Baganda abaali balaba Walugembe ono nti muli wankwe ekyaviirako ne Kabaka okubeera nga awaŋŋangusibwa. Wabula okusinziira ku mutabani wa Walugembe yategeeza nti taata we yali mu bulumi obutagambika olwalengera Nassulu n'amuyita erinnya. Bw'atyo Nassulu yatambula n'asembera eri Walugembe. Walugembe n'atandika okubeera nga amwegayirira n'amutegeeza nti bamukwatidde omusango gw'atamanyi. Ntale mutabani w'omugenzi agamba nti Nassulu ono yali amumanyi bulungi nnyo era ng'amujjukira ne bye yali ayambadde mu kadde ako. Ono yategeeza nti Nassulu yali mu yunifoomu y'amagye ng'alina pisito ssaako n'ekyambe. Nti mu kifo ky'okutaasa mukwano gwe Nassulu yayongera kulaga bukambwe era bw'atyo n'alagira musajja mukulu ono Walugembe abeere ng'asoma essaala ze ezisembayo. Walugembe yali musajja mu Katoliki nnyo bw'atyo yajjayo rozale ye n'atandika okusaba. Munnamungi w'omuntu eyali akuŋŋaanye Nassulu ono yajjayo ekiso n'asooka afumita Walugembe mu lubuto. Oluvannyuma n'amusala ensingo n'addamu n'amufumita ekiso emirundi 2. Bwe yamala okukola ekyo yajjayo ekiso n'akombako omusaayi ng'emu ku nkola ey'okubeera nti omuzimu gwa Walugembe tegululuma. Nassulu ng'amaze okukola ekyo yalagira Lwegaba avuge emmotoka ya Walugembe ssaako ne mutabani wa mutwala ewaka era abaayo abategeeze nti musajja mukulu Walugembe mufu.
Abamajje olwatuka amaka g'omugenzi ate badda ku bintu bye ne batandika okubyegabanya. Wabula oluvannyuma lwa musajja mukulu Gen. Idi Amin okubeera ng'amamuddwa ku ntebe, Nasulu yadduka n'ava mu ggwanga lino kyokka yakwatibwa mu ggwanga erya Kenya mu kitundu ekya Kakamega. Ne bamukomyawo kuno n'atandika okukola ennimba n'omusango mu maaso g'omulamuzi George Masika. Wakati omusango nga gugenda mu maaso, A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nze Haji Kaboggoza omusomi w'edduwa ntereeza ensonga z'amaka ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka. Haji Kaboggoza omusomi w'edduwa nsiŋŋaanibwa Ekitigoma ku lw'Ejjinja. Bw'obanga otuuse Ekitigoma mu ttawuni ku siteegi osobola okuba ku nnamba z'essimu ezo z'olaba zitambula. Gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako. Wakati omusango nga gugenda mu maaso, oludda oluwabi lwaleeta abajulizi abaali bawererako ddala okwali ne John Kagimbi. Gono yali mubazi mu Masaka Military Barracks. Ono yategeeza kkooti nti ng'ennaku 21 Septemba essaawa zaali wakati w'omwenda ne 10, ye ne banne abalala baagenda ku kkoota gaadi we baali batadde Walugembe. N'ategeeza nti Nasulu ono gwe yali amanyi obulungi yalagira abamagye bakwate Walugembe bulungi bamuteeke ku ttaka, n'amuyisaamu ekisomo bulago ng'eno omusajja mukulu Walugembe bw'asaba okumusonyiwa. Kajimbi yategeeza nti Walugembe yali ayambadde bulungi nnyo ng'ali mu ssuuti eya bbulaaka, essaati enjeru teekako n'engatto enzirugavu. Betty Najjuma eyali omusomesa mu Barracks naye yaleetebwa ng'omujulizi. Ono yategeeza nti Nasulu yali amumanyi bulungi nnyo nti w'amagye ku Barracks, era nga ne Walugembe naye yali amumanyi nti ye mmeeya. Najjuma yategeeza nti ku lunaku olwo lwennyini yali ali ku ssomero agenda okuwulira akavuyo ku kkoota gaadi. Era n'agamba nti yalaba Nasulu ng'alagira abamagye bakwate Walugembe, bw'atyo n'amuyisaamu ekiso. Omujulizi omulala ye Almerida Nansamba, gono ye nnamwandu wa Walugembe yaleeta obujulizi obwali bufaanaganira ddala n'obwa mutabani w'entale. Ono yategereza ddala bbaawe bye yali ayambadde ku lunaku olwo. Ignacio Ssennyonga, ono nga yali avunaanyizibwa ku limbo ya Masaka Municipal Council, naye yaleetebwa ng'omujulizi. Ono yategeeza nti ng'ennaku 22 Septemba 1972 essaawa zaali 4 ez'okumakya n'agenda mu ggwanika okubeera ng'aggyayo emirambo egy'okuziika. Ono yategeeza kkooti yasanga omulambo gwa Walugembe gwe yali amanyi obulungi ennyo nga gulina ebiwundu mu bulago ssaako ne waggulu ku lubuto, nga n'ebitundu ebyekyama baabisalako ne babiteeka mu kamwa ke. Ssennyonga n'ategeeza nti ekiwundu ekirala ekyokuna kyali mabega ku nkoto. Wabula musajja mukulu Nasulu okwewozaako yategeeza nti Masaka teyayambalanga yunifoomu, era n'ategeeza nti oludda oluwabi lwaleese abajulizi abatali batuufu abatasaanidde kwesigika, era ng'omujulizi gwe yasongamu olunwe ye Kajimbi. Nasulu yategeeza nti mu kaseera ako Kajimbi baali bamugoba ku mulimu gw'obubazzi lwa bubbi. Nasulu n'ayongerako nti ono yali tasobola kumutunuulira kumwetegereza kuba Kajimbi yali alina ekizibu ku maaso. Kuno n'ayongerako ng'agamba nti ebigambo Kajimbi bye yagamba kkooti tebyali bituufu, wabula yabyogeza ffutwa gye yali amulinako. Mu Oktoba 1981 kkooti yasanga nga Nasulu ono omusango gwamukka mu vyo gw'obutemu. Era omulamuzi n'ategeeza nti okusinziira ku baaseesaaze n'obujulizi obwaleetebwa tewaaliwo kubuusabuusa kwonna, bw'atyo Nasulu ne bamusingisa omusango n'aweebwa kibonerezo kya kuttibwa. Nasulu ono yajulira, kyokka Supreme Court n'egoba okujulira kuno. Yadde nga bino byaliwo emyaka 51 emabega, obula aba famire ya musajja mukulu ono Walugembe balaba ng'ebyabaddewo olunaku olw'eggulo. Bano bagamba nti kyongera okubakabya amaziga, naddala n'ekyokuba nti abaakola ekikolobero ekyo ate babaleka ne balinaayina. Wabula Abdallah Nasulu eyali yasindikibwa mu nkomyo Pulezidenti Museveni yamusonyiwa, bw'atyo n'ateebwa mu Septemba ng'ennaku 10/2021 ng'ali amaze emyaka 22 eruzira. Olunaku lumu ng'ono amaze okuteebwa, baamubuuza obanga ddala mbutuufu ye yawa ekiragiro ky'okutta Walugembe. Ono yategeeza nti takolangako kikolobero ekyo era tasindikangako w'amagye yenna kubeera ng'akikola. Ng'eyakakasa n'okukakasa nti teyalabako ku mulambo gwe, n'ategeeza nti bamuteekako emisango lwa nsonga za byabufuzi naye ng'omusango yali teyaguzza. Wabula we lutuukidde olwaleero nga Kano Retired Abdallah Nasulu naye mugenzi nga bamuziika mu mwaka guno gwe tulimu ng'ennaku 19 April,
nga yaziikibwa mu limbo y'Abanubbi mu disitulikiti y'e Luweero. Inaku z'omwezi 9 April 2023.